Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero nze nammwe abazadde, naddala mmwe abasuula pampa z'abaana bammwe buli we musanze oba ku kasasiro, naddala ku kasasiro. Si kirungi kusuula pampa z'omwana oyo omuto ku kasasiro oyo, naddala kasasiro oyo ow'olukale. Obuzibu bwa kasasiro oyo, togenda kumanya munno kikyasuddeko, togenda kumanya munno kikyagenda okwokyera mu kasasiro oyo. Si kirungi kusuula bubi bw'omwana mu kasasiro oyo, kuba olw'ensonga kyemba mbagamba, pampa ebiseera ebisinga abantu b'omu kibuga bakozesa nnyo pampa. Kati obubi bw'omwana bubeera mu pampa obwo. Obubi obwo kyekikulu, si kirungi kubusuula kasasiro. Bw'oba ng'olinawo kapaati osima ekinnya n'obeera ng'ozisuulamu, si kirungi kwokya bubi bw'omwana oyo obubeera mu pampa omwo. N'ekirala, mulimu abakuŋŋaanya pampa ezo ne muzisuula bannammwe. Ekintu ekyo nno si kirungi. Mukwata pampa n'ozisuula mu nnimiro ya neighbour wo. Neighbour oyo bw'anaaba omulogo, kiba kyangu nnyo okuloga omwana wo oyo ng'akozesa obubi bwe bw'oba osuulidde mu pampa. N'olwekyo tomala gamansamansa pampa z'omwana. Omwana oyo bajja mmukola ekibi. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulira. Pampa z'abaana bammwe temuzookera kasasiro, olw'ebyo ebibeera kasasiro n'ebyo bye bakolerako ebitali birungi, kugeza ng'okunywa enjaga, okufuuyirawo emmindi, okusuulako eddagala, okusuulako enjaga. Waliwo abantu abo be tutera okuyita abalalu, bwe babeera banywa sigala, banywa enjaga, batera mukolereza kasasiro oyo, bamunywera kasasiro oyo, enjaga baginywera kasasiro. Omwana oyo tuleme muteekako muzimu ogwo ogw'akayaga. Kijja kuba kirungi singa onaaba tozzeemu kukikola gwabadde akikola. Pampa tebazisuula kasasiro, naddala kasasiro oyo ow'olukale. Ee, n'olwekyo abaana bammwe mubaziize obutafuna myoyo egyo emibi. Kati ng'omwoyo gw'akayaga gusobola omukwata nga guvudde ku ekyo ky'obeera okola ekitali kirungi. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulira. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.